Alléluia. Comment est-ce que vous avez fait pour moi? Je vous souviens de ce que vous avez fait. Vous avez fait pour moi. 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 Nenda gani mpya ila katisubile ntino muiga katisubile ntino muni nache mfunamu onako rajo wako nyo kundagano nenga tuwa kute kumikolo ejimu kumikolo ejisa atino ngajiri mundagano mpya bayo gedeko kubweyamu netoge lako neku mkolo vokusendia ila ndo za tunache tajeo nako lero tuwa subiza kukugenda maso nenda gani mpya katujo gede lako dara ndagane ni mpya vichi vila libijiri mumu tulime ukubela na tulimu ndagane mpya atenga le tuline mundagane mkade anjaga lubate geza na temi pano ya fomo ina by harvesters ndi harvesti ya teka teke chipia cha conference ea wafumi elangi na kuzisembele teno dara wako kote geza ogena we wanyo nyo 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 omukisa kutandika noro kubili okutuko noro kutandu ugena vila ku zoom ugena vila ku facebook ugena vila ku youtube Elanga, ababuli zengeli tuwa baisiza, baba wakendo kubela o. Nisomba jeba tumutuye, ya gendo vela anga chazo lukungana runo, kuliko mchala dina na mwami mwesigwa, wali ya umamulavye, mchala bugembe, wali umamulavye, no msumba, Samuel. Na ya agenda kubela anga tuwa mkisa, unako mwendo okusemba yo Samuel mkabi. Agenda tuwa mkisa, ufriday. Bela kubwa ya nili zaka stavela anga mfumbo, umugame nchino, chigenda kutokota, Bakisani kidua kwa moyo mtukufu. Bela kwa kutekeza. Tuganya mtu na kubela nga misinga. Urukungana wa wafumbo. Dineche guzo. Bagenda kukira kubintu bindi nyo. Hivyo moyo. Mental health. Mbufumbo. And so many other things. Ugenda kwa wanyo mtisa. Kwa kukoga matino. Urukungana. Uruwa wafumbo. Lutu use. Wafumbo. Babela ni challenges. Nyinji nyo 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 nyo. Chokola institution yo wafumbo. Yukubidua nyo na dalamu kwanga la fe Uganda. Divorce na Afrika divorce. Mutandika nokusira banga kya bulijjo omuntu okugenda mufumbo navayo gani tulitwalanga contract so katibwa achali mufumbo tuzinza tchoko walebyo jango belengo yiga ku zoom abata sobole zoom tujja kula bengeri obaka je bugendo batu kako mikutu ja fe ejo mufumbo so sharing obaka buno sharing ako sadze ze twakoze moyaniliza abantu abenjawo it is coming Tuesday to Friday going to be blessed from 1 to 5 p.m. Alinga yange no yenze senyo de Samuel ngabulijo okubera nga dino musumba jeva dimukuye mu program ya feno ya last chance ina kusabo sharinge buno baka ngatugendo otandika bako goyaniliza umugame last chance etuse okulekana mugende nga kugwa mu kibuga tusome tuyige tumanyi amazima galoke gafule abedembe malizanga neba zabambu mikwano ja fe abayimirira na fe kubantu bonna mulina abenganda mulina mikwano mulina ba obis mulina ba ogis you have your churches neno gamba abantu bana bateka mu byomuyo ne muteka mu ke byomubiri noteka mu sente kagubere mtu alo kazibere ku mitano kirowozo cha bei nyo oliwa bei nyo nota kwa makukungiliza no gamba let me support financially thank you very much We are so humbled. We are much obliged to you people. You make us go on and on and on. Thank you very much. Mugenda kunzikiriza yanizo musumba Gerard Mukuye abelenga tubuzaako. Atitandikire wetu akomi. Aleluya. Amen. Mbala musako mulegera kama Yesu Kristo. Omwana akatonda mulamu. Mwebale ugoberera. Mwebale kutuwa gala, emekutu njiraba mwajijude, mwebale kushia inga njiri. Mwebale na kukiri na kuteka yu, haba atu, haba saba, naga mateka ku, mkutuwa whatsapp. Basani kite nyo, kama wenyo mkisa. Na haba hapa magezi, kansori, mpuli liza, Sirina lukali wa mloza. Kasitoja. Mba kuhulila. Mki onaze kwa magezi, onaze kaya na. Onaze kaya na. Ona mba magezi, ona ega la kumvuma. Ono mba mbi hulila. Ndi sensitive mo. Ndi sekela kuhulila.
Nayabamagazi, et quand la simple de Yavanait. Fait que les mains sont soumba. Baïba, et Tobadam, et une simple pité, non? Chavalet, tu m'as dit au Maracuma, vive. Alright, naturally. Et tu vois, chère, et Kakati, tiens, cause de Boulogne, non? Et là, sacre, Badam, sacre, Badam. Et puis il y a un peu de temps. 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 Il y a un peu Mbani na chengu yamba nao. Wakati ngoyo, mwanyi na foyo, alimu chachi. Omwewe nini, na magwe. Na magwe mkagwe nyo. Hei. Hei. Hei, waluumba mwagamba chimu. I have spared. Hei, mdaatiza. Hei. Hei, mwanyi mga thank you. Wanga alivane le. Hei. Now you don't deserve what I could say. She's a vulnerable group. One corner of the park. I'm going away with a little bit. Baba, I'm going to support you, Baba. Yeah, I'm going to go. Baba, minority, groups of the minorities. So, Sagala Mukile, Mwabala Latin Chivem. Ambabuli leo kano kamu. Kwa teke ntano umotimaku. Umwe mtu kufagida. Emsumba kwengoli mwanyi wazo tezi wae. Umotima? Tezi wae. Nzee soro kwa nukuli lao. Soro kuga ambila wechikamu. Na yungu pia na afruba o gali. Na utalo nao. Techidi. Soro kwa nukula. Soro kudamu. Mon gardien de vous a fait du désastre. Merci, Nam, le tarot, ou des visiteurs ulterior motives. C'est toi, tu vois. Tu vas m'approcher. Moi, je suis un peu plus de temps. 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 Tu m'as dit que je suis un peu plus fort. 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 Bueno, yo cumplirá, no cancana, no cancana, no clabra, no labra, no bonita. O tía lo acuga. Yo tona huevo, muy. Tú y no muy huevo, tía. Nete fuego, muy huevo, tía. O la tuevo, muy huevo, fum. At full aban. So, there is no storm. No work, don't exaggerate simple matters. So God bless you. Twagala kutandika. Twagala kumalayo. Endagano, covenant, impia. Ove endagano ni impia. New covenant. Endagano ni impia. Eina wetandikira. Nipakulaga wo. Nga Yesu Kristo. Ye agi instituting. Umatayo. Abiri mokaga. Abiri mokaga. Abiri monana. Yesu na jistitutinga.
nemuruka tuze tusomayo netubalaga ngenjagala nene empya Yesu amaze gesitikyutinga amenya omugaati gwe kubanga kyamugwanira okubanga mulamu okugikola ate nekimugwanira endagaano eyo okufuna amaanyi gaayo ng'ate amaze okufa so eyo endagaano basibo ne bannyabo empya endagaano empya etandika era ekomekereza naye egenda kumalayo mpaka bwene empya teriyo ndagaano ndala gye tulinda nate naye ebintu ebivuga endagaano eno empya ngeri gye nabadde mbagambye eyabadde evugira mu mutima eya Dawudi ng'ajanula ku mutima kati neno endagaano empya ate erina ebintu ebigirapinga bagiyita ekisa n'amazima bwe tutategeera kisa n'amazima endagaano empya etulemye era kyovaolaba nga bitugoya nnyo bigoyeza nnyo ekkanisa olwaleero babadde bampeereza waliwo oluganda onkoze bulungi by the way ampeereza enjiri emu ebadde ya prince enjala ya musajja ali amu nigeria ng'agamba yesu kristo yafa tusonyiwe ebibi byaffe ebyemabeza nebyetulimu nebyo tugenda okwonoona ebyomu maaso n'agamba kibayite ekisa ekisa yonna kibikkayo kakati enjigiriza eyo eya extreme grace nenjiraba nze ku lwange ndaba nti sintu kituufu ekisa n'amazima byajja kuba kristo tebyajja na muntu yenna eno tebyajja na mateeka yokaana ekisooka no yokaana essuula esooka layini ey'ekkumi n'omukaaga n'ekkumi n'omusanvu yokaana emu kumi na mukaaga n'ekkumi n'omusanvu kubanga okujjulako ffenna bwe twaweebwa n'ekisa mu kifo ky'ekisa kubanga amateeka gaweebwa kubwa musa ekisa n'amazima byabaawo kubwa yesu kristo mu kujjula kwe twaweebwa ekisa ku kisa ng'aliga agamba from grace to grace grace upon grace mu kujjula kwe mu kujjula kw'omukama waffe yesu kwe tuweerwa ekisa ng'amateeka bwe gaaliga okugwa mu musa ekisa n'amazima byabaawo kulwa mukama waffe yesu kristo era kyekigambisa mu benedictions oba mu bbaluwa z'abatume mu bakolinso ndowooza ekyokubiri 13-14 nga tulaba benedictions ng'agamba ekisa kya mukama waffe yesu kristo kya mukama waffe yesu kristo n'okwagala kwa katonda n'okusa ekimu okomya omutukuvu bibeerenga nammwe mwenna kakati tulabye ekisa omuwala gwe kyayita imatu ne imatu rabbira yasooka wali masihi ekisa kya mukama waffe yesu kristo wa mahabbatullahi n'okwagala kwayi katonda wa sharakatu ruhul kudusi n'okusa ekimu okw'omwoyo omutukuvu maa jamia umu illa li abadi bibeere naffe ffenna n'abooluganda bonna emirembe egitaggwawo amiina amiina abooluganda tekaliimu tetwakwongeramu tetukwongeramu bayibuli naye tubaagaliza tubaagaliza emirembe egitaggwawo ekisa kakati ekisa kino kyebava tebagamba nti ekisa kya mukama waffe yesu ekyendagaano kino empya gye yaleeta baagambye kyabaawo kubwa kristo awatali kristo tekibaawo kakati kyetugamba nti buno bwe bulamu obutaggwawo okutegeera gwe katonda omu ow'amazima ne kristo yesu gwe watuma obulamu obutaggwawo tetugenda mu bugende kubanga agambye buno bwe bulamu obutaggwawo okutegeera gwe katonda omu ow'amazima ye yokaana 11 17 olunyiriri olwokusatu yokaana 17:3
agamba bwati agamba nti buno bulamu obutaggwaawo okutegeera gwe Katonda omu wa mazima n'oyo gwe watuma Yesu Kristo. Obulamu obutaggwaawo buliwa buli mu kutegeera Katonda. Katonda omu wa mazima, ne Yesu Kristo gwe watuma. Kati bwe tugenda bwe tuba tugenze bwe tuli byonna biwejji ne tutwalibwa mu bwakabaka bwe ebbanga lyonna tewalibaawo ate kutegeera kulala kukoma amini tewakyali kyoba ogenda kutegeera kirala kikwyiza mu bwakabaka tewabaawo olwedde oba obuyingiddemu tewabaawo kirala kyogamba nti kanfube nkutegeere nga ntuuseeri tukutegeerera wano kyetuva tufuba nga Pawulo bw'agamba Pawulo agamba kino kyetuva tufuba Abakolosaayo emu okuva ku lwabiri mu esatu paka ku lwabiri mu mukaaga Abakolosaayo emu kubanga obulamu obutaggwaawo tubutandikira wano era bw'olokoka oba oyingidde mu bulamu obutaggwaawo naye obulamu buno obutaggwaawo buli mu kutegeera kaakati okutegeera bwe tuddayo eri ku mpagi ziryawo ng'okuttewo mu Yokaana essuula esooka oluyiriro lw'ekkumi n'omusanvu nti ekisa n'amazima yajja na Mukama waffe Yesu. Yesu buli we tumutegeera mu mazima ne tumutegeera ne mu kisa kye kye yajja nakyo bwe tutegeera ekisa n'amazima kiba kyenkanankana n'okutegeera ekigambo kye bwe muli amazima n'okutegeera amaanyi ge ekisa kye mugavugira amaanyi ge gabeera expressed olw'ekisa kye naye wano ku duniya tega gwakola operation kumpi etatugwanidde kaakati bwe tutegeera ekisa ne tutegeera n'amazima ebyo tuba tutegedde Kristo. Kati buno bwe bulamu obutaggwaawo kutegeera bwe Katonda omu ow'amazima ne Kristo gwe watuma kyokka ne tuyinza kutegeera Katonda nga tetutegedde Kristo nga tetutegedde Kristo kubanga Kristo byonna byonna yabizinga amaliriza agambye ye byonna mu byonna so buno bwe bulamu obutaggwaawo tegeera gwe Katonda omu ow'amazima ne Kristo gwe watuma kaakati ekitufu byakiriwa singa ova wano nga tomutegedde kyangu okuba nga togenze mubulamu butaggwaawo obeera nga tomutegedde kati ate omutegeera weetaaga kulandulira byawandiikibwa kati nakkazi biri byayomba gwe lwaki olugamba nti ebyo bye bituufu lwaki gwokakasiza ku kinti ebyo bye bituufu tetuteeba buteebi naye bayibuli sinakubikkulirwa kuno naye kusoma bayibuli neetegeerekeka otyo bayibuli ye measuring reed kati singa oleeta doctrine ng'ekontana ne bayibuli teweetaaga kugamba nti omwoyo mutukuvu naye yamubikkulidde kati omwoyo mutukuvu alanga yagambye omwoyo mutukuvu tasobola kukontana na kigambo kye ebigambo biri bibiri logos ne rema rema kwe kubikkulirwa okulirayo ofresh okujja nga tekuli written naye ate kukontana na logos the written word of god tekisoboka reverend yasikanga yabeeranga bunakulabi bamwita reverend lule yasikanga amafuta mu bitundu by'abakyala ebyekyalo n'abasiigayo n'agira mukama bwamugambye era abantu bangi abamugobere bwe twabagambako ne batuvumanga ng'era nammwe muwuliriza ebibeerabeera tutambulire mu bibeera ebyokulimbanga revival tegenda kujja mu bibeera ebyokwerimbanga mukimpowooze mukunyogogerera ng'ekkanisa ya ludisiya ng'enyogoga tenyogoga ebuguma tebuguma naga njabbawanda kati tetwagala kwekkiriranya oba compromisinga mu kigambo kya Katonda tuyina kisomanga bwe kiri era mu kyo tewabanga omuntu yennakkanga ng'omaze okutegeera ebyawandiikibwa kubanga okubula kwaffe era kusibibwa mu mpagi bbiri awo ng'okutte wali olugalo
Mumatayo abiri mu bibiri abiri mu mwenda Matayo abiri mu bibiri abiri mu mwenda okubula kuli awo abiri ebyokwekuuma si bingi agamba bwati si bingi abiri mu bibiri abiri mu mwenda Matayo agamba ne Yesu n'addamu n'agamba nti mukyama olw'obutamanya ebyawandiikibwa newankubadde amaanyi ga Katonda akomezaawo amaanyi ga Katonda amaanyi ga Katonda mukyama olw'obutamanya byawandiikibwa newankubadde amaanyi ga Katonda Bayibuli baazirina naye nga twetaaga kwetaasa omwoyo omutukuvu n'atufulashinga n'afulashinga ku mitima gyaffe ne tubeera n'okwakakuli kwayogerako nti eyayaka mu kizikiza eyayogera ti ndyaka eyayaka mu kizikiza eyayaka mu mitima gyaffe amaanyi amaanyi gatyoke gava eri Katonda so se eri ffe n'ago amaanyi ge boogerako gatambulira ku kupira olwedde gwe ky'oli gwe gwatula omwoyo omutukuvu Bakolinso ekyokubiri nnya olunyiriri olw'omukaaga n'olw'omusanvu amaanyi amangi gaba gakwegattangako obeera receptor ey'amaanyi ag'omwoyo omutukuvu ebintu bino nsaba obitegeere bulungi waakiri obiddiŋŋane lwaki mbabuulira ebintu ebinyambye okubaako byempangula olwaleero bwoba bakunvunaana onvunaana bisonga bya buwangwa bwammwe mweyogedde ku mufu ebyo bwe bityo ebitalina scriptural basis byosobola okunvunaana era obuwangwa bonna bonna bagyeyo obuwanga naye njagala okubategeeza nti amaanyi agali mu kutegeera mangi nnyo n'okusinga ekkanisa bwerowooza ekisa kya Katonda kirina amaanyi mangi nnyo n'okusinga ekkanisa bwekivulukavuka n'ebitabulirabulira bamateeka n'ekisa n'enzingazinga n'ebawa bino ebintu by'amaanyi nnyo nga bisookera ku ggwe abiyize bisookera ku ggwe so si be tubibuulira fasi naye ku ffe era bwe tuba tubuulira tuba tuyina okukeberwa kyenabagambye oli bwe nabadde ngaanya okuddamu nabagambye nti nze nga bw'oba okuba nze ntale bwe naba nga nziwala kansona nnumbagana nsooka kukukebera nga sinaba nakwanukulamu akakaago sooka n'okebera amaka sikuyo bw'oba omulemevu wa si bw'oba nga amakaago gayunguluma gwe close sipu sirika mu bino tobiinaamu namugamu bino tobiinaako nakyoyogera wadde okansolinga kwonna wadde okubuulirira mwemwe n'abavubuka ababumbujja abaaka zipu bino tobiinaako mugabo bino biveeko kaakati obulamu obutaggwawo tegeera Katonda omuwa amazima kaakati amazima gano ate gali mu kigambo kye tulabye nti amazima gali mukigambo ate netulaba nti amaanyi ag'ekkanisa gali mu kisa kya Katonda otyo era mukyategeera kisa kya Katonda n'amaanyi tegayinza kweyagondi era musumba lwaki tulwana n'ekibi nnyo kubanga tetwategeera kisa kya Katonda netutwayiringa n'olaba nga oddamu noddamu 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 tetwategeera kisa kya Katonda namaanyi n'amaanyi ge ge mazima gyekigambo otyo ebibi ekisa tekikuumira ekisa kikuyamba okubeera forgiven n'otafuna punishment amaanyi negakugjawo nyosteeti ebadde genda okukubonerezisa negakuteeka ku leve nobenanabaawe otyo ge mazima gano gyekigambo kigambo kubanga for us we have nothing to do with grace we have nothing to do with grace but we have something to do with the truth tuyinaokugategeera oyogedde akagambo akakulu kakati bassebo ne bannyabo njagala kubagamba nti olw'okuba ebitubuza biri bibiri butategeera kisa kya Katonda kigambo kya Katonda n'amaanyi ge ekigambo kino buli wokisoma mu ngeri ya piikandipule wenaabikkula mukama wenaabikkula anjira po ojjaggwa mu ndagaano etaliiyo ojjaggwa mu ndagaano nga yabukugwa yaggwa ojjaggwa mu ndagaano y'abaleevi
o concentrating awo o parking bali kendo kuganga olibanga mukuyenda lina kayige mutoka katika sina biwandiko nzina jeri girisi leo nakulumu mbafu tukeyo saidi za nakawa nzija sima nyingi kubo lino eja Kampala Road paki yemu ajita bapakinga wo eh buno bapakinga mu bapakinga mu kubo zibera awo ine zibera awo bagena ne bakola eh kati nze nzija mkipinga left nga nzira awo wala bateri asegu ndo za jam jam teri asegu ka nebera awo Nyengeza hapo kumbaga magani na wae, zesi nani wani kusijia furuma. Nyembera o, nyeno kulaba uli ama zogula biyagula. Nga furuma, nga sukole mbotu kaya nga hangi. Koze kaba menyama teka. Kutu ya kwenye ndeleza. Womenye teka na uisa. Sina biwani. Ngendele kula inyeri. Sina biwani. Nyembera o, nyeno kula nongula lafu ze. Nongula lafu kutu sefe elisemu. Koze makite bakumikiriza. Kama tuwa kumikizo wabasabila wa ee ngampuli ya nze mutufu unaki no chenkoze kumbe mpaki nze mulemi je ea paki ndi ea paki ndi nze doza jambi ya tukute pako obude wewazi ba obude lebozi bako nendo kulaba gaku weweze bundaba genda konzo wae nani kanga menye kanga menye rumu nendo kutulula nge mbolo kazidi za paki za parking au parking okwete kezo la mwini mwini yabila hivyo basa za yeah, basa za weno parking yabila ganti au parking au boba tu manyibi obona abona ato nyigila noku nyigila kukwele ato ulilanga kwe mtufu elabu onenya naba lala kwe mkutu mjikola kochi obo ulilanga mani waliwaze waliwa kwe nsekereti Nemu je rija yo yo jesa yo gam sajawage Nemu buza kita wache chidide cha malachi Kale si chimanyi na yete kitegeza Nemu na tu ina cho manyi Wa ina cho wagila hepe ina cho manyi Ya fan Geno batu ya ba manyi Sikule kabule sika moka No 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 che Geno batu ya ba manyi Oyinoku jayo na olu yiriri Mwanyo nyola Yaona na yoku sinzira wano Tola wanda wano baiburi kwe gamba Ate kwa gamba foti Oyanyumira Oyanyumira Kye chucho gambye Nito gira Na hendo wango nsegwe zimu banga Kufuja hendo kutatu wana Soka sema ni banyabo To gira Honda gani mpya Enda gani mpya Efumbe kedemu yoku gaga Ebyobugagga kabino bifumbe kide mwezi empaji ebbiri ekigambo kya Katonda n'amaanyi ge nga ekigambo kya Katonda nabyo byennyini biri lwaputi nga amaanyi ekigambo kya Katonda kisimbikwako akagambo mazima amazima ate amaanyi ge nga gasibiddwa mu kintu kye bayita grace ekisa kakati tetuli tegeera maanyi ga Katonda tetuli galaba konsasidde abavubuka abaliwo muyinza obutalaba kumufaalizukira mbasasidde ti ebyamagero munamwe mujja kutuuka ekiseera nga mugamba mubudde buli mubenga abakatuliki lwaki olwaleero enkikwe enkikwe ekitengo akatengo n'olutengo olwambadde kanisa tewalina muntu yenna ayinza kwetantala ya sabiro mufu ne bwogeza akonti okikola bakula banga kamti ndabiwo bulimba bayinzo kuvuma abalokole amakala abaga nti balokole obuvumu obwo tebukyaliwo obuvumu Robert Kayanja bwe expressinga ne bagamba omulema mu linnya lya Yesu mukatambula tebukyaliwo Obuzimu obwakakanya bitukanya kole emira. Tebukyaliwo. Kati mmwe. Mugenda kisuwa. Lwaki? Bwe mugukidde nga waliwo abasomesa amateeka. Nga basomesa amateeka. Bwe mugukidde nga babigatta mateeka n'ekisa. Nga biri awo biyungiddwa mu ngeri etali kiriya naye nga Bayibuli kyabe ekiriwo eru pact. Ekitabo ekikulaga endagaano eno neeva wano neekoma endagaano eno neekoma neekola endagaano empya
buli we bakola endagaano empya endagaano enkadde ebanga evuddewo ebanga emenyeseewo ebanga kumpi eviiriddewo evuddewo tukikozesa nga reference book oba book of reference ogenda kunsomera nsomera olulimi lwennakulaki mbawalagidde nyingi kati bantandikire kululiwa kwasomera bakolosaayi bakolosaayi abiri bakolosaayi emu abiri kwabiri musatu lwekwabiri musatu bakolosaayi emu abiri musatu agamba bwemubeera obubeezi mu kukkiriza nga munywedde nga temusaagansaagana so nga tebuvudde mu ssuubi ly'enjiri gye mwawulira ebyawulirwa mu bitonde byonna ebiri wansi w'eggulu nze pawulo gye nafuukira omuweereza waayo akano nsanyuse mu bibonoobono byange ku lwammwe era ntuukiriza ebibulako okulaba ennaku kwa kristo mu mubiri gwange olw'omubiri gwe yekkanisa nze gye nafuukira omuweereza waayo ng'obuwanika bwa katonda bwe buli bwe naweebwa gye muli okutuukiriza ekigambo kya katonda ekyama ekyakwekebwa okuva edda nedda n'emirembe n'emirembe naye kankano kyolesebwa eri abatukuvu be katonda byeyagala okutegeeza obugago bw'ekitiibwa ekyekyama kino kye buli mu baamawanga ekyo ye kristo mumuesuubi mu kitiibwa kakati ekyama tekiri kristaawo Christ in us. But Christ in us. Ngali mufi. Kristo mumwe. Yesu binyaka njagala wao. Niongere. French 8. Agamba kutubulira fe ngatulabula buli muntu. Tubulira ngatulabula buli muntu. Era ngatuyigiriza buli muntu. Era ngatuyigiriza buli muntu. Mu magezi gonna. Mu magezi gonna sagamu. Sikano sikali. Mu magezi gonna. Tulyoke twanjule buli muntu ng'atuukiridde mu Kristo. Tulyoke twanjule buli muntu yenna ng'atuukiridde mu Kristo. Bwe tuddayo eri buno bwe bulamu obutaggwaawo kutegeera Katonda mu amazima ne Kristo gwe watuma. Ne ŋŋamba nti obulamu obutaggwaawo tetugendamu bugende. Obulamu obutaggwaawo tubutandikira wano. Bwe tutegeera Katonda omu ow'amazima ne Kristo Yesu gwe yatuma agambye obwo bwe bulamu obutaggwaawo ekyo nno nga kisibiddwa mu kutegeera amazima eddembe lyaffe erigenda nga lyeyongera eryendagaano empya kati olulimi lwe mbadde gamba lubadde Bebulaniya essuula y'omunaana tandika Bebulaniya 8 bufa ku lw'ekkumi ndowooza agamba kubanga eyo endagaano gye ndiragaana n'ennyumba ya isirayiri oluvannyuma lw'ennaku ziri bw'ayogera mukama tuteeka amateeka gange mu magezi gaabwe era ne ku mutima gwabwe ndigawandiika nange naabeeranga katonda gye bali noba naabeeranga bantu gye ndi so buli muntu tebayigiriza munne na buli muntu muganda we ng'ayogera nti mmanya mukama kubanga bonna balimanya okuva ku muto okutuuka ku mukulu mu bo kubanga ndisaasira obutali butuukirivu bwabwe n'ebibi byabwe siri bijjukira nate bw'ayogera nti endagaano empya ey'olubereberye eba ekaddi kasome bulungi ako mbadde enkankala bulungi mu luganda bw'ayogera nti bw'ayogera nti endagaano eyo empya kasita kijja mukama n'agaa nti endagaano empya ey'olubereberye abagikaddiyiza ey'olubereberye automatikaly abaana zo gikaddiya naye ekikulu era ekikaddiwa kiri kumpi n'okuggwaawo olwolunyiri sinze nkuteekamu sinakulikulirwa tekyetaaga nagamba tugendeko mu lwegulaniya tugendeko eno tekyetaaga luzungu lungi nnyo aa agambye kasitayogera nti endagaano mpya ekitegeeza ey'olubereberye abagikaddiyiza n'agamba ate kasita ekintu kikaddiwo n'okuggwaawo kiba kikutte olugendo lwakuggwaawo so tuddayo wali endagaano empya etandikidde ku mukama waffe yesu kristo atandise n'emu yokaana wali ng'ayanjula nti ekisa n'amazima byabaawo lwa kristo amazima gali mu kutegeera kigambo kya katonda mu bulamba bwakyo ekigambo kya katonda buli watakitegeera mu bulambulukufu
tekikuwonya bw'okwata olunyiriri lwonna mu Bayibuli n'ogamba nti Mukama wayogera nti buli kyakulwanyisa ekiriwesebwa okulwana nange tekiriraba mukisa ne bw'obitontoma emirundi n'emirundi nga totegedde lunyiriri oluli waggulu mu 14 olugamba nti mu butuukirivu mw'oliyima okunywezebwa era obutuukirivu bwe buli kubeerera ekyambalo bwe buli kunyweza kaakati bw'oba totegedde biri otegeera bannannyini endagaano ne bw'obikira yiminga ne bw'oyogera ebintu bya zabbuli nga tokitegedde ng'oyogera bwogezi take not away your Holy Spirit from me nga bw'oyogera bwogezi otontoma butontomi nga katonda tannakugambako nti agenda mutwala toyina nekyewakoze kitwasisa mwoyo mutukuvu naye oyogera oli bwe baali batwalako mwoyo mutukuvu David n'asaba tonzija ku mwoyo gw'omutukuvu nkomezaawo n'essanyu ly'obulokozi naye nga bwe oyimba buyimbi mu mulembe guno take not away your Spirit from me and renew your Spirit within me. It is a song, it is a good song. Sigayi temulusaba era temusaba bwe tuba temuliyimba naye kinakuba It is a repentance, a repentant song, a song for repentance. That's just a song, but now, can you mirror? Kakati ekigambo buli we kitegeera bulungi n'enkozesa yaakyo kifuuka eddagala ate kifuuka ekikozi so si kugwa ku lunyiriri olwesibako nti kivuunika nekivuunika nekivuunika mpaka nyiricyo lwalijja n'ekimuvuunukuli temukuba obuzi lwaleero kyavuunukuse gamba mutino kyavuunukuse kirira kyavuunukuse kirira mukirira wala magombe kuba kakati oli aba ayogera kirala kikolimo kyali mukuvuunu kali mukuvuunukula kikolimo nkikyongerayo nekivuunukula ku mulembe oguliddako ngenda kukyongerayo nkyongereyo mpaka mulembe ogwokusakyo ndikivuunukula ovuunukula kikolimo katyokaana kyogera nobanga tindiyo tindiyo yali kasiba eyo mugomba naye tindiyo yasoma olunyiri mu Bayibuli munalagiranga ebiti okuvaawo negivaawo tindiyo nazzaayo embazi era omuti gwagenda okutega gwagenda okuzimba tindiyo kaleekaani kyawandiikibwa tunaabalagiranga ne buvaawo vaawo odde wali vaawo odde wali naatuuyana mulokole nenkeera tindiyo naakeera naaleekaanira omuti naayimusa okukkiriza asibiriza agenda okutunulanga omuti gukola bwe guti nga guwuuba n'agamba nkulaba okala nkulaba okala mpaka tindiyo omusobola yamugamba tindiyo obulamu buli yuwa getting worn out funa embazi otema omuti amaanyi gewaakakozesa otisibiri gasinga ku maanyi gewandikozeseze ng'otemya embazi kubanga ono yagamba singa mubadde teyagamba nti mulagirenga emiti naye buliwotati Bayibuli wetutagitegeera tugendanga kulekaana nnyo ku nguudo tugendanga kukola ng'ekigambo tekikola muffe naye nga tukima abalala nga Bayibuli beeyogerako mu mateeka 23 abafalisaayo 23 okuvaawo ku lw'omwenda paka 13 nti bagenda emitala w'amayanja ne banoonyayo omwoyo ogwo gumu naye batuma ne bateekamu sente nnyingi ne bakola kuluseete ne banoonya omwoyo ogumu naye we baguleeta ne bagufuula gwa geyeena emirundi esatu ng'omukimi eyo omuntu ava mu nsi omuntu n'ava mu busiraamu najja ayina ebimukuba ayina ebimulya ayina ebimukeketa naye n'agwa mu doctrine nga teri bibiriko teri supported mu Bayibuli naye abantu nga baagala kibeere bwe kityo tekisoboka mpozi nga bala kifuna kitegeera naye tekisoboka tuba tuyina kisomesa
whether supported or not, whether we have the majority or the minority, oba tusigala omu oba atya, tetufina kitubala. Tufina kitubala. Paulo ayinawe yatuuka n'agamba buli kintu kyonna kyafuuka bitambi. Gyendi. Era saabirowooza. Bayibuli egamba nti Musa bwe yeekenneenya Kristo. Bwe yeekenneenya Kristo. Bino byonna byonna ebisigadde byakendeera. Kasita yeekenneenya Kristo Musa. Bwanaamulengeranga bulengezi kumulengerako. Naye Ebulaniya 10:25 yagamba nti ne Musa va ku lwabiri Musa. Ebulaniya 10:25. Mbu yeekenneenya ekyama kino from a distance. Naye bwe olw'okwekenneenya kyamuleetera okuta byonna ne yeerekereza ebitiibwa bye wa Falaawo, ebitiibwa bifuuka ekitaliimu. Naye ku mmwe bwe mubanga ebitiibwa kikyali kintu kinene nnyo, nga kikyali kinene nnyo, tonnalaba Kristo. Tetunaba mutakira. Twongerayo mukanda wange endagaano empya Bebulaniya tumaliriza lyatugambye atya Bebulaniya nti n'okuggwaawo enkadde ekigenda okuggwaawo eba egenda kuggwaawo era Bakolinso ekyava agamba nti buli webisomebwa ebintu by'endagaano ziri mu makanisa gammwe wabaawo ekibikka ku mitima gyammwe ekintu ekikubikka nga bino byonna bye twogera ng'olaba lutalo buli kyetwogera olaba waliwo gwe tulumba olaba nga ffe abataddewo kamera tulumba omuntu wo wizi oshi oshi wizi nga naye kuwero gwe gukubise owuliranga mukuye bannanga gejene mulinzi gejene tekisoboka kisoboka naawe tekisoboka naye wuliriza kino kyekugamba kyendagaano empya bayibuli etuuka n'egisimba yokka era n'abantu b'endagaano empya n'ebageraageranya bokka mu Bakolinso 2:3 okuva olw'omukaaga njagala owalabula abantu abo baganda baffe nga bawulirizaawo n'obwegendereza. Bakolinso 2:3 agamba era teyatuyinza ng'abaweereza b'endagaano empya ng'abaweereza b'endagaano sibaweereza bannukuta sibali abaweereza b'ennukuta wabula ab'omwoyo wabula ab'omwoyo bange ennukuta etta naye mmwe buleeta obulamu wano ali mu kwawula ndagaano njagala buli omu atere soba mwekyemu ebintu by'entalotalo tezibayamba n'abamu b'owakanira tolina kyomanyi naye nkugamba ayawula ayawula endagaano ayawula endagaano enkadde endagaano enkadde endagaano empya ku ndagaano empya n'agamba n'abaweereza tuli baweereza ab'endagaano empya si abaweereza b'ennukuta naye muffe ne muzuukamu abaweereza b'ennukuta n'abagoberezi b'ennukuta kubanga buli muweereza aba n'abagoberezi bw'oba mu nnukuta buli ssaawa lwe babuulira abana abaweereza b'endagaano empya aba new generation new covenant oba owuliranga ggwe abakulumba era oba okaayana mmwe temuyinza kubuulira byammwe nga temulikiza bya bannammwe bino ebintu si bya niigiina si bya bibiina era bwe twali nga tusima ku mateeka ne last year nga tugasomako ezimu ku nsonga ze batuwa nti abeekwata ku mateeka balwanagana n'abaweereza bano kwegamba ab'ekisa ab'endagaano empya kwegamba mu buli ngeri gye kyatandikira yonna olaba olutalo lwasooka ne kansa yasookajerusalemi kanso bikolaa15 olutalo lwavaawo temusobola kukwatagana kyekisobokaneva agamba naye obanga okuweereza okwokufa okwali mu nnukuta okwasalibwa ku mayinja kwajira mu kitiibwa abaana ba isirayiri n'okuyinza ne batayinza kwekaliriza maaso ga musa olw'ekitiibwa ky'amaaso ge ekyali kigenda okuggwawo okwereza okwomwoyo tekulisinga kubana kitiibwa kati wali tusomye nga Bebulaniya awoninga nti kiba kigenda kuggwawo naye n'atatugamba nti kiweddewo kakati Pawulo bw'amala okutusomesa kubanga yasinga okutegeera ekisa mu Bayibuli yasinga for sure gye yasinga era ebbaluwa ze
bw'atajanjula agala kisa ng'agikomekereza n'ekisa mutesfuta benedictions kakati yongera okkirire agamba kubanga okuweereza okw'omusango kyekitiibwa okuweereza okw'obutuukirivu kweyongera nnyo okusukkiriza ekitiibwa kubanga ekyaweebwa ekitiibwa ekyakiweebwa mu kigambo kino olw'ekitiibwa ekisinga ekyo kuba obanga ekyaggwawo kyalina ekitiibwa ekyolubeera ekisinga nnyo okuba nekyogerako ngaekyakati kiri akiraga nti kyaggwawo kyaggwawo endagaano ya musa yaggwawo gye twatandikiramu abapya twabagamba endagaano teyawula lupapula luli olweru bwe twogera ku ndagaano ebitabo asatu mu omwenda si bye twogerako asatu mumeka ebiri meka bindagani tetwogera ku ebyo si bye twogerako ebyebitabo twogera ku ndagaano eziri mu Bible. Not the 39 books. Munda endagaano gye bayita Mosaic Covenant. Yendagaano enkadde. Yendagaano enkadde. Lwakuba erina extension. Naye emulembe generation eyo yajja ebintu ebimu bisigalawo. Naye endagaano empya byonna ebikomya. Kubanga okomala ku survivinga kwaviira ddala ku Abrahamic Covenant. Nekujja nga kubeerawo nekuyingira ne mweno munkadde n'olwaleero musoke ffe twabeeranga ewaka musoke n'akwate ku ggulu bwati nze njogera ku rainbow njogera ku rainbow bannange musoke n'akwata bwati kubaba nibamayinza okweteekawo akwogeddeko akutandise akati rainbow buli bwe yakwatanga that spectrum that beam of seven colors nga taata atugamba nti abantu bagande kadde naye baganywedde katonda atulaga nti yanyiize era oluusi ng'ayogerayogera awo essabo lya firipuli wali sonyiwa kati oluusi enkuba bwe yawalirizibwanga neetonnya ng'ate musuka eyakutte ng'agenda ng'ajjayo omukira bwente ng'ebuuba ng'agamba bannange obusungu buddeyo mu kiraato kyabwo kisungu buddeyo nsonyiwa abadde abaddu abantu tebalina kyakulya bitoke bigwa kibuyaga kabuyaga simanye mandu amwegatte ne katonda muyimirize nga ye mumativu kati bwe yakyanga ne bamwebaza ne kulikawe balekema mzee ava kulalamu bakazi be bamuyozaayoza fuligamisi naye bamuyozaayozaawo nga kwekumanya okuliwo era ng'alina omukira ogwo era nayagalanga nnyo ombule omukira naweobulenga mbeera omukira mwente kakati omutwe kale tugende ku ndagaano endagaano kiri pawulo abaye kyaggwawo kati bw'agamba endagaano yaggwawo ali ku ndagaano ya musa n'ebigigenderako n'endagaano zonna ezitaali pamanenti endagaano mu nkadde gye yasuubiza okuzimusa ate ng'era yezaala eno kubanga eno kiringa kikolo naye guli gwe mutunsi lino ttabikyekikolo kubanga eri mu isaaya agamba 11 nti mu kikolo kya yese muive ettabi yali ayogera tabi ku kristu wala kakati eno bikola batumira agamba ndi musa weema ya musa weema ya daudi eyagwa kyokka weema ya musa yeriko ebintu ebiri articulate ebyokusinza okwenjawulo era basooka najogerako nga tebanagikuba mu bebulani ya 10 asooka ginyumyako asooka jogerako kiyayina okusinza kwayo yayina n'enkola zaayo asooka n'agiwaana n'amala n'agikuba era n'agamba n'amateeka gawaayisibwa eri mu bebulani ya 7:12 ogwawaayisibwa n'amateeka tegalemwa kuwaayisibwa so mikwano gyange mbagamba nti bakolinso endagaano gyayita eyennyukuta era gyagala nti ennyukuta etta ennyukuta si zino ze baawandiika kye bayita ennyukuta
ayogera ku mateeka ku mateeka ekkumi era tukijjawa tukuweereza buli obwasalibwa ku mayinja bwayita ennyukuta kati kkirira oyongere okusoma 12 kale nga bwe tulina essuubi eryenkanaawo twogera n'obuvumu bungi so singa Musa eyebikanga ku maaso ge abaana ba Isirayiri aleeta ne mediata Musa nti yebika ku maaso eri mu kitabo kya Jutro kya kuva 24 nga yeesa ku maaso ava ku lusozi amaze ennaku ana mbw ajja bba kubamu ekimyanso neyebika ku maaso soma abaana ba Isirayiri balinenga okweraliikiriza enkomerero y'ekyo ekyali kigwawo naye amagezi gaabwe gakakanyazibwa kubanga n'okutuusa leero ekyokubikako kiri kikyaliwo mu kusomebwa kw'endagaano ey'edda nga tekinnaggibwawo ekyo kivaawo mu Kristo kaakati lwaki kya bulabe lwaki tubeefatiki nnyo kya bulabe nnuma mwokuteganira obwerere yobu yayogera mu ssula ey'omwenda n'abiri mu mwenda n'agamba omusango oguliba gulinsinga lwaki nteganira obwerere Pawulo omu yatugambye nti endagaano eri ekibikako kikyali ku mitima gy'abantu kubanga erawo eri esomebwa buli weesomebwa kibalikako ne wataba kutegeera ti amagezi gaabwe ne gasiriwazibwa ne gafuna ekizikiza ne gakwata ekizikiza n'emitima gyabwe gikwata ekizikiza bwabaawo ekiweere ekyabakwata mikwano mbattiramu mu Isirayiri Yesu bamwita mufuusa tebakkiriza nti Yesu yaliyo mu nsi ye bino si kusoma ku byafaayo bya Isirayiri naye abantu musiibamugenda mu Isirayiri naye era ekibatta muyisa bivvulu muyisa bivvulu mugenda n'abakazi kucakala naye bw'oba ogenze kuyiga buuza abayudaaya babuuze Kristo ati bati kubanga ffe twafuna ne conference ne rabbayi bajja nga obugundi bwabwe bali simaati nyonyonyonyo babadde ebyeru rabbayi oba wali saitinga endagaano yekadde oba kafulu nnyo naye nga tubabuuze mugamba Yesu tajjanga naye watya Yesu bw'alirabika n'agamba yaliwo wano ne bajereka neagamba nti bw'alirabika ng'ali wano nga walwajja nga ffe tatutwala yayogera olulimi lwaffe yabeerako wano nga mwe mugamba gwe mugamba era waggwanga lyaffe bukati bwajja nga tukubate ffe bamanya nti yaliwo olwajja atwalemu ab'e Uganda yasookala kubuuza muva mu ggwanga ki Uganda n'asika kati baanajja bano olwokubatetwamanya bwakime mmwe mu Uganda ng'olaba bali kano ebituuka ku bintu by'omwoyo tebalimanyi bajereka bannaabwe abalowooza nti bakristaayo naye Christian Jews bakomando bonna ebyo tebabikkiriza otuukayo ng'olaba baabikkibwa ne bagamba waliyo gurupu y'abayudaaya etungisa empala ennene neteekamu n'akatto fulayi ng'ekomeeno wansi ku bukongovule nga bataddemu akatto bo bagaa nti Kristo bw'alijja alizaalibwa omusajja Kristo aleme kugwa si kulwanga oba ogenda ku katale n'ayitiramu ggwe bamanyi ajja kuyitira muntu nga bamuzaala akawanga akookerera bidde musumba makumbi okazijukizibwa oba kooli okasiri gurupu eyo Abagulusi Badulusi babaita Badulusi bali mu Isirayiri kati olw'okuba banyumira nnyo ate komanda abagezi bamanya omuntu omugezi ayagala okuyika ali inquisitive nnyo nga nze Ido yali komando nga nze ampita jangu nana you see this nze nanootiganga ne dates nebuuza ebibuuzo kati nga tebaba balaamu n'amagezi bo bannaabwe nagamba nti oli wadde mino mukwatako ku kipale eno wansi ku kipale
Can you imagine? Such a big nation. Number 10 must stop power, Mumai. Nega will have to get here. Baji, I will go to Kai Nature Party. A healing language of people call it tea. Obey the party, we have a slam with your mood. Baji, you. Kakati. A chimney cup which I have a big car. The Raman, I got even more bibas to miss. Sick with bibas to miss a quailer. Never would he have. Every two for every three and a year old. Singa gamba nti mazo kukwata era ntuse wala nnyo na yenyine ebintu byetuluya kuziimuula ngaekyokulabirako bakazi sente entalo entalo tutalo tirundya era olusinyiza tulekanaye nfulowooza mbanju nkidde entalo bwenze ndiwo child naye saagala ebwo bubi saagala ebyo byenyumizaamu saagala nabirowooza Era nyina abantu nsasira nensasira nga bamuwaze waze bamuwagawaga muiniboxingire obujja kumunyikira bwerero ofire mbulokole omwoyo gwe munafu tegwina kyegumanyi wakalokoka ate ngeteekateeka mu ntalo yeeka mu church politics weteeka mu church politics nkuyamba naye bakuli manya amazima mbwira kufuuka baddembe nkulayiriza okwaka kugenda kulemerako osiibe okole byonna mpaka ate ulitegeera ekigambo kya Katonda mu bulambulukufu bwakyo era byonna byolaba ngaoli agamba kati omukazi babaendo bazembererawo era banyina kujja mukwasa kwenda kwenda okubumbujja mukutukanabyo ekibikako kikubikka mu maaso nga tokyalaba kino kyekola si kirungi nga tokyalaba kyabantu bendinako bano bali bubi naye okimbuzisa nemmotoka ya miliyoni 6 kiki ngono atambuza bigere bwendinaye ngono tali bubi ono apangisa lwaki okusa muno ngekabisa okuze ogabanako era buli webakugogera kati babifu banno nga bakola ekintu kyekimu nga mukola nyingiina era nga mwetekawo kakuuni eyabantu bonna bemukulembera kikyekyo kyekituufu naye njagala obategeeza basibo ne bannyabo mwagala okulaba ku ddembe oyagala okulaba ku kuwangula owangule nebibadde bikuwangula oyagala okulaba ku ngeri gy'oba waggulu womubi ng'oguli waggulu tegeera amazima ga bayibo mubulambulukufu bwago tusoma maleyaawo matuzingeeaaoo kati nsoma lwa15 agamba naye n'okutuusa leero ebya musa bwe bisomebwa ekyokubikako kiri ku mutima gwabwe naye bwe gukyukira mukama waffe ekyokubikako kiggibwawo kiggwerawo mu mukama waffe nga tukyukidde kristo terigattibwangako kristo takulirangako wamu ne musa ekikola tekikolangako namateeka naye musa yamulengerako okumulabako bulabiye n'akyuka just omutunako obutunuzi bino byonna nebinaleka biri ebyemisiri n'ebitiibwa n'okubeera omulangira byonna nebigiba tosobola kumulabako tosobola kumutegeera nebisigala ngaebintu bikyagulumidde nebisigala ngaemotoka kikulu nnyo nebisigala bwomala n'omutegeera bwomala n'omulaba bwomala n'ofuna naye ensisinkano pasono ng'enkawunta ebintu bingi ebidiba tewabawo omuntu yenna alina kyayinza kukwasizaako tekibaawo omuntu aba tayinza kukwasiza ku sex aba tayinza kukwasiza ku mmotoka aba tayinza kukwasiza badde ku ssente byonna olaba birabe bwezijja we give god the glory bwe bitajja we thank god byonna tetubaako na mutawaana tetuba na kubumbujja wadde okweraliikirira kyovula abamu okubira abasibi ne bagala seemulugunya seeraliikirira I'm fine
I'm okay. So, ladies and gentlemen, in that garden, over door to sell. Look, me, Miss Avonne. Come up, me, Amnana. Naye mukama waffe gwe mwoyo era omwoyo gwa mukama waffe gwe wabe eddembe werekererawo muwulire eddembe gye liri basebo ne bannyabo saagala musome musome tiwe mulitegeera amazima gali bafula ab'eddembe eddembe baaliteeka mitweto wa ndagaano nga teriri mu ndagaano kusomebwa kwa ndagaano ya Musa eddembe lebaliteeka eri wala bwamaze okusomesa kino n'agamba mukama waffe gwe mwoyo era wabwa omwoyo we we wabeera eddembe bwe mulitegeera amazima gagenda kubafuula ab'eddembe ensonga zino wali wetaaga omuntu atalina bigendeerwa by'anoonya nate okubikubuulira ensonga lwaki pasita yanga ali mu Singapore agulira enjiri etalimu wadde okukira ye yava ku mulimu ye yali akulira bank of Singapore yali akikulira mukama n'amuyita ng'afuna dola emitwalo etaano omwezi ngojeko zinalawenses mukama n'amuyita mu buweerezi akati oyo yagenza omukema nesente kati abayitibwa bwe batyo basobola okukubuulira amazima naye basavaivaali kizibu atendeza okusomesa ekibu ekikumi mbulamba bw'okenjerezawo okuwaayo abawulira ali mu ddenja abawulira ebyefuna bye bigudde mu katyabaga era ekyo n'amaliza nga akiriko agamba yama lya katonda bulimu ayina egundi ye ngaolwokasitowulira egundi yomaine egundi ye enakaniye olomaaaa so mikwano gyange njagala kubagamba nti ekisa n'amazima byebifuga endagaano eno empya kakati olwokuba bifuga ndagaano mpya ekkanisa mbakubira omulanga buli musomesa yenna balibuli etugamba mu kitabu kya Yakobo 3:1 tyabasomesa temubeera bangi mubeere begendereza kubanga ffe tugenda kulamulwa nnyo nnyo buli azimbako azimbeko nga yeegendereza bwayogera mu Bakolinso ekisooka 3 eri ebadde Yakobo 3:1 tibuli azimbako azimbeko nga yeegendereza abazimbako ebisubi na buli kimu naga tewali musingi mulala ogwasimibwa okujjako guno omusingi ogwasimibwa Kristo giri gyonna emisingi gyonna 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 gyanyenyezebwa emisingi bwe gimala okunyenyezebwa era omutukuvu wa leero ayinakola ati kutegeera Katonda omuwa w'amazima buli wootegeera omukakristo mbabuulira obulamu bufuuka obulala ofuuka atali muntu wa bulijjo ofuuka atali muntu wa bulijjo otambula mu dduniya muno nga tolina insecurity yonna nga tolina nakantu n'akamukootya nga tokalina nga tokalina era bw'omala okukiriziganya omwoyo mutukufu ngaoli atakiganyi kyokola okikola nga tofudde kukomentisi z'abantu nagenda ku salt wamanyawe nagenda ku salt nagenda ku salt chance enyoka twali tukuuse mpa petikooti twava omu ku omu last chance twatandika na last chance tusenefide adventist etubakubira omwezi netuddako aba Jehovah's Witnesses netubakubira wiiki 3 netuddako kuba abatono nnyo bali akakadde kamu netubakubira omwezi mulamba netukwata Anglican Church netubakuba wiiki ebiri yalinga emu netukwata abapentekooti netubakubira omwezi gwabe twasooka basiraamu netubona mutwe twekuzaako abakatuliki naye awoonawona nga tuyita mu ntiisa enzibu ennyo nga te tetulina kyetulekayo era nga omusiraamu yanjira bwati nakola bwati nanga kyenyinza okugamba kyokka
kakati tutuka kuba Pentekoti naye bo bonna abasinga okuyomba bapentekoti. However, ngezaako mwenna okubanyonnyola nti bino mwabapya temweraliikiza tusomesa amazima ga Bayibuli nga bwe gali with references temubipimira kukutuula kubanga ekigambo kya Katonda mukutuula kikituula mubi oyinza okubaoyina ebibiibyo tosobola kufuna busobozi bumezalinga bweiti lya kigambo kya Katonda ebimu ojja kugezesa bigezese ojja kuwulira ng'owewuka ojja kuwulira ng'owewuka ate mu abagezezaako okutambula ng'ekigambo bwe kiri kyemwakamanyaako awo bw'osobola okupima n'owulira nga kivuddewo nga gaapu yina kibiira gaapu gye bijjuza awo osobola ekifita discernment tusabe omwoyo omutukuvu atuwe discernment. Let us not be followers, let us be students. Kijja tukolera okubuuza ebibuuzo. Eddiini zonna zaali zaagala okusirwa z'abantu baazo zaakanga bakange ezabatisakokwata Bayibuli twajja kufuna basakalamenti mu Catholic Church nga kyamuzisa okukwata Bayibuli era mu church history balina gwe baasanga ng'asomesa omwana we Sara Kitafaali muggulu omukyala ne bamutta ng'ali musomesa mu lulimi olwawansi oluzungu ategeeza nnimi za wansi tokkirizibwa nga tokkirizibwa kusoma Bayibuli mu nnimi za wansi ekkanisa eyo gyevudde naye bino na Katonda waali asirise ye yatuwa ebikola n'akuma omuliro n'akuma omuliro kati twetaaga okutegeera ekisa kya Katonda ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo mwene endagaano empya zempapula z'olina okukola compulsory papers ziri bbiri kutegeera amazima na kutegeera ekisa kya Katonda okulokoka si kwe kutegeera amazima Katonda ayagala abantu bonna okulokoka n'okutuuka ku ddaala ery'okutegeera amazima ate si kutegeera amazima kyokka naye nakyo kiyina eddaala okutegeerera ddala amazima indeed truth to its fullness nga akantu konna konna okakebera kubanga omulembe gwe tulina guko weziri Bible exposition is weziri buli kintu kyonna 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 weekiri nze neewuunya abantu abeeyita bapentekoti bwe nasomesa nti Eriya teyagenda mukulu wabula yatwalibwa mu bbanga sky Bayibuli eyiyita ggulu ey'oluganda n'atwalibwa na nekuwaayo ofisi y'obwannabbi yakyusa prophetic ministry yakyusa prophetic ministry n'agivaamu n'agivaako n'akyusa sitayiro yaayo n'agenda aba Jehovah's Witness baliki ne bajja ewange ewaka nga mbalagirira bulagirizi ensonga gye wayogedde yatubikkuddeko ku maaso naye ekitabo kye wakootinze ekitabo eyatandika obwa Jehova ye yakiwandiika naye tubadde tetukimanyi ngaebagamba nebaga kituufu yakiwandiika yakola nnyo okunoonyereza naye yagwa n'agwa n'afuuka bwa Jehova's Witness nebajja nebaga twagala otwongere otumazima kati ne mbanyonyola baali bazze mu kuwakana batuula mu ddiiro lyange ne basomesa mu ssanyu lingi ne bakola notisi n'ekitabo kyabwe saakijjayo ne mbalagirira peeji baba ku mikutu naye twatuukayo ne baŋŋamba nti tetwagala nnyo kulokoka abalokole mulina akavuyo kangi naye tusaba ogirenga nga bwe tuba tukwebuzizaako kkiriza n'otusomesa olina ebintu by'omanyi bingi nga tetubimanyi ne bagayikiriza okke up to now basoma student
kakati atabi pedikosi wefula nyo kwa mayweka kakati kwa mayikosi nga bangu njibo neyo kanise nene ngole bapanaki ngole uruka nati yari bubi gari bubi na yu msajia limbo na ele msajia namba nze kompati Chronicles chapter 20 Ngibaluwe wali kidu. Nga waise miyaka jari nga kuyo. Nga atika jiwadi sikaba kamulala. Omaso. Asikido olie. Wana nilia. Naka zepa ngudu. Zepa ngudu. Nga mwoni nga. Nekati wa sibu ni wenyeo. Kweke ninyo mweke ninyo. Kuna siku fikuliwa. Neku damu teka wansi. Wachita anilani. Tulilani. We should learn, should first unlearn. Unlearn. So that we can learn. So that we can learn. Yeah. So, ladies and gentlemen, Peter again, Kisati Akatona, Mochitege, Mwabas, Okakumikutu, Jaffe, Jaffrezo, Pastor Kuye Gerard, Twabaso, Sati Akatona, Nebagabe, Sati Akatona, Bible Yakin, Yoramungi Satu, grace as an ability, grace as a covering, and grace as. Ability, covering, then unmerited favor. Unmerited favor. Over undeserved favor. Ekisa, ngechintu ekikuweebwa, atekigwanidde. Ne tulaba ekisa ng'obusobozi. Ate ne tulaba ne kukisa, naye ekibikka. Nga nakuteerawo just bakubiseeko, ebibi byo Mukama abimanyi, n'abikkawo. Nga sikukubirira, kikola yonoona. Tuli mu kisa, nkubiseeko yonoona. Era ne bw'oyonoona era tuli mu kisa tebakusiikiriza osobole okukwata abakazi okusobola okwenda nga tebakulaba naye abiseewo nga with hope gyogenda kwenenya gyogenda kwenenya kyo ekisa naye ebyo ngu ebibi byonna byonna byasasulira mbu abasiriz we are covered byasasulibwa kakati nga ne bw'oyonoona Chovu wa yuko na hicho siki tufu, hicho hicho siki tufu. Kwaanga, webrani ya, esule ya kumi, laini ya bili mwetano, teyani wa dewo, dewo jiba sumete kusikiko. Webrani ya kumi ya bili mwetano. Webrani ya kumi ya bili mwetano. Sema ni tulisi kwa jinyo nyola, na ye. Agamba kwa ati. Abili mutano, obuta ya ikanga kukungana. Ale plania, kumi, abili mbuka, kumi, abili mbukaka. Kumi abili mbukaka, namba buwati. Be plania, kumi abili mbukaka. Wawe tuge ndelelo kuonona. Bwe tuge ndelelo kuonona. Matumazo kuwebwa, okutegela amazima. Katibadu mevoke na koho, bebalime tuwagambi. Aba kutegela amachi. Amazima. Sima kristayo mwona. Baliwa? Aba tegeda amazima. Amazima tulevu. Ya, kozi. Nitukateka kuwa la. Chirona ochijilanti. Sibuli alakukati ya kategeda. Tiyo. Na yu obo utandise kutegela amazima. Obo finye introduction to the truth. Tiyo obloko zige amazima. Katiyo geno kuyi ingina mubienda. Kutegela dala amazima. Kakati manuwayo gira kukirasi ya wabu. Ya wabu. Katiru wati le mwoso mi. Agamba kuwa wetuge ndero kono na. Nga tumaze okuwebo kutegela amazima. Wawasika ndero na tesa dako uwebibi. Wabulo kulindila na uteo msango. Na uko kambo vomulilo. Ugendo kocha abalabe. Ya. Singa hivi bili covered. Echo tibanza choke. Kubategedda amazima. Kubategedda amazima. It's a different story. Era abamaze okutegera amazima. Bebagamba abamaze okwakirwa. Okwakirwa. Mubebulania mukaga. Olwokuna. Olwokuna. Kuva ku lwokuna. Nalondoza katulisome. Kuba kikulu ekyo kinyweza. Kuba abo abamala okwakirwa. Abamala. Abamala. Zakyayi nkirina kuba abamala okwakira. Ne bakuteeka ku kirabo eky'omuvulu. Ne bafuuka. Abasa ekimu mwoyo mutukuvu ne baleka ku kigambo ekirungi ekya Katonda ne kumanya ag'emirembe egigenda okuwulira amaanyi wegakomawo ne bagwa okubivaamu ekinzikako okubazza obujja olw'okwenenya nga beekomerera bokka omulundi ogwokubiri
omwana wa Katonda ne bamukwasa ensonyi mu lwatu. So abatuse ku standard yemu yotegeera amazima. Kyovala bamugotuka okutegeera tolina okwekuuma ennyo ennyo okwegendereza kubanga awo bweba osobola okudriftinga. Kyovala basitaani asobola okukozesa gurupu yonna amayinja ne gavuka at any stage nga just kukyuka kutunula watimali nofukira opira eyomunya nga tokyagenda mu maaso Sodoma toliiyo ate neeri mu Zowaali nga totuuse Zowaali totuuse ne Sodoma toliiyo wavuddeyo nofuuka Pira of Salt noba mukyala Luti kale eyo endagaano etya nakyo tujjaka kulira ku comparison ate endagaano zombi enjawulo yaazo oluvannyuma kufulayire mbenga mbuuza ebibuuzo then wiiki ettako mwantaginjire buli muntu yenna tugenda kusoma ku repentance kukwenenya ati awo gye tulivuunukizira ne twogera oba olya ku test of a minister bityo omuweereza by'alina okuyitamu ng'alina kubiyitamu ng'etteeka ngaazikola tujja byonna bigene tukyalina ebyokusoma ebyokuyiga bingi nnyo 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 era katonda atusaasire tuleme kuwuguka mu ngeri yonna atuyambe buyambi atunyweze n'entalo zonna zireme kulwawo ye ate bwenzivaamu anyamba zisobola obaawo naye musumba kuziiginowali anyambe tuigino tuigino akati mwembeere munyoba tupaiza tumanyi ntalo musumba era tujja kukwadivaizinga mu ngeri eyo we just ignore kubanga oziigino walingaokaamba kanyamba ati kajakunkolera nnyo kuba nekanganga naziza omuliro nakamusana okusaba omwoyo mutukuvu anyambe nnyo anyambe nnyo kati it is not a general formula si ebuludoozi waliwo omwoyo gwatwagala tukogere waliwo atwagala twanukule nekisirika nomanga oyinoonye mukusirika naye nga kukaba jatuwamba ajja tugayidemu bwoba oyagala kulokoka ddamu ebigambo bino gamba ntya Yesu olwaleero ntegedde amazima ntegedde endagaano eyo empya nyingiza mu ndagaano eyo nyingiza mu ndagaano yo eyo omusaayi nyingiza mu kutegeera ntegeera amazima nfune eddembe nfune eddembe okuva ku busibe bw'omubiri era olwaleero njatula ndokose nyweza amannya gange mu kitabo ky'obulamu kawandiika oganyweze mu kitabo ky'obulamu nsonyiwa ebibi byange byonna ebyemabega onongoose ekisaakyo kimbikke ekisaakyo kimpe obusobozi nsobole okulongooka bwebale Yesu ndokokedde eddala mpana omwoyo womutukuvu anungamyeka bwebale Yesu amen. You can share that message nakulukwanda bala bafune kuyigiriza ezo zezabanga no Bible studies zaffe zetwajjawo ezitakyaliwa nnyo zaali blessed by deliverance services naye sharing obubaka obubuke ku bantu bangi obubyawa n'abaawo ekibaawo mu linnya lya mukama waffe Yesu mwenna mwenna abatuwaayo ku buyambi bwammwe banaye tubeebaza era n'abawulira nga bukyagala ekikola toziizibwa ennamba yaffe eri 0755 84 ne 0775 4 8 2 mbadde nga kwogera lunyiriri. So God bless you mbatumidde nnyo mubeere mu konferensi y'abafumbo
abafumbo kubanga obufumbo nabwe obufa tuba kunyigirizibwa kunene nnyo omutwe guli mutwe gugamba kutya kuziba gap closing the gaps tugenda kuziba gaps sitani abule wateeka omutwe mu bafumbo ya nja kibeerako tujja bawa tujja kuba ku zoom ebibuuzo mujja bibuuliza ku whatsapp naye nga tuli ku zoom kwamba jjabawa omukisa abaana bati basobodde olw'obudde obbakwata ennaku zirinnya tujja kuba tubaweereza recorded messages naye ekyo tekikusigula oluusi zigaana beerako tusharingire wamu ku zoom. God bless you. Thank you.